Mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mwebale nnyo kubeerako, mwebale nnyo kuyiga. Twebaza Katonda atukuumidde mu biseera bino ebya COVID-19. Twebaza Katonda olwa buli kyonna kye tujja tuyitamu. Bayibuli egamba byonna bikola ku lw'obulungi eri abo abaagala Katonda n'eri abo abayitibwa ng'okuteesaako bwe kuli. Baruumi essuula y'omunaana layini ey'28 Bayibuli egamba "And we know that all things work together for good to those who love God and to those who are called according to God's purpose." Ebintu byonna bikola olw'obulungi eri abo abayitibwa Katonda ng'okuteesaako bwe kuli, n'eri abo abamwagala. Eri abataayitibwa ebimu si birungi. Eri abatatambula ng'okuteesa kwa Katonda bwe kuli, oba eri abatamwagala ebimu si birungi. Naye eri abaagala Katonda, all byonna bikola olw'obulungi. Mikwano gyange, twogera ku kigambo ekikulu. Ekigambo kino eri ekkanisa, ekigambo ekikulu ekisaana okwetegerezebwa buli muntu yenna na buli mukulisitaayo yenna. Buli muntu yenna agamba nti alaga eri Katonda. Ekkanisa evudde wala. Ekkanisa ezeetoba ne doctrines nnyingi. Ekkanisa ezeekutuka n'okutegeera kye yakkiriza. Katonda yakandanga tugamba ebigambo bye mbagamba tebiri wala. Ekigambo kino kye nkugamba nti tekiri wala, gwe n'okutuuka okugamba nti ani anaagenda yakitukimire, tekikuli wala nnyo, naye kiri kumpi nnyo n'akamwako. Obulokozi tebuli wala ng'abantu bwe balowooza, oba nga baganda baffe abamu bwe babuteeka mu bintu ebingi ennyo ebijjuddemu okubala. Ekyamateeka 3:11 kubanga ekiragiro kino kye nkulagira leero tekiyinza kukaluubirira, so tekiri wala, tekikyali mu ggulu nate, gwe n'okwogera n'oyogera nti ani anaatulinnyira mu ggulu akituleetere akituwulize tulyoke tukikole. Tekiri mitala wa nnyanja n'okwogera n'oyogera nti ani alituwungukira ennyanja akituleetere akituwulize tulyoke tukikole. Naye ekigambo kikuli kumpi nnyo mu kamwa ko ne mutima gwo olyoke okikolenga. Bassebo ne bannyabo, ebigambo by'obulokozi Katonda teyabiwanika, ekkanisa gy'ebiwanise. Ebigambo by'obulokozi Mukama waffe yabiteeka kumpi nnyo nnyo nnyo. Tebiri mitala wa nnyanja n'okugamba ogambe nti ani anaatuwungukira abituleetere. Tebiri waggulu n'okugamba ogambe nti ani anaatulinnyira abituleetere. Ebigambo by'obulokozi bisibiddwa mu kisa, mu kigambo, mu kumanya okw'okutegeera Omwoyo Omutukuvu. Omwoyo Omutukuvu bw'oba tomutegedde, wabaawo obuzibu bungi okutegeera obulokozi, wabaawo obuzibu bungi mu kutegeera Bayibo, wabaawo obuzibu bungi okumanya gy'olaga. Tuli mu lugendo luno olukyasinga obuwanvu, lwe lugendo olw'obulamu ng'ate oli mutukuvu. Olugendo luno luzibu okulwekuuma nga ffe, okuggyako nga tulina omuntu omulala, ye Mwoyo Omutukuvu. Ono yekka
ya tusobola tu preservinga omoyo omutukuvu bwabeera naawe osobola okulira mu nsembi ejjudde obubi ejjudde ebintu ebiruma n'osigala ng'oli mwesimbu n'osigala ng'oli mulungi nga bw'olaba lumonde bwakulira mu ttaka naye n'atakkiriza ttaka muyingiramu nga buli w'omuwaatidde aba mweru lumonde oba wali osimyeko omummonde ng'ogulaba gwegesegese gwenyodde nyodde tegaba macati si malala naye omummonde ogwo guba guziyiza ttaka ettaka lireme guyingiramu nga gwesika ettaka lyagala okuyingiramu ne gwesika kati bwe liva sayidi eno ne gweweta bwe liva sayidi eno ne gukola kati bagenda okugusimayo nga tegulina sheepu nga gwefunyiza funyiza ngamba omummonde lwaki guba gulwana na ttaka guba gulwana ettaka lireme okuyingiramu ekyawandiikibwa kyekiva kyogera mu Bebulani ya 12 layini ey'okuna nti mmwe temunnalwana na kibi kutuuka kuyiwa musaayi. So mikwano gyange njagala kugamba nti bwe tutaba na Mwoyo Mutukuvu lazima ettaka lituyingira lazima twekanga tutomedde abantu bangi bagezezzaako okwejjako embeera ezimu embeera ne zibalemerako abantu balwana n'obwenzi obwenzi ne bubalemerako abantu baerwanako beekolemu obutuukirivu obwabwe ku lwabwe amazima ebintu ne bibalemerera bayibuli eyogera mu Isaaya 64 olunyiriri olwo Isaaya 64 olunyiriri lwa 6 nti obutuukirivu bwe mugezaako okwekolera ze nziina mwana wange lukebera olunnoonyezaawo obutuukirivu omuntu bwagezaako okwekolamu yekka zimaliriza ze nziina tuyita wakati mu struggle nga tulina kye tukunukkiriza byonna ne biremerera lwaki you are struggling alone otoba wekka olina embeera nga otoba wekka abaganda balina olugero lwe baagera ne bagaba buyise bw'omu nsega y'ebika so weetaagayo omwoyo omutukuvu atuyambe ku kintu ky'obulokozi buno atuyambe ku lugendo lw'obulokozi buno obutuukirivu bwogezaako okwekolera ze nziina ziba nziina tolina ky'oyinza kufubako mu kufuba ne mu kunyiikira okw'obulamu ne mu kunyiikira okubala ebibala ebyo byonna tolina ky'osobola Mwoyo Mutukuvu yekka y'asobola otuyamba omuti gwo bwe gukula ne gumaximizinga toyinza kugusanga nga gwepise nga guli awo oba guzimbiza amatama Isaaya 64 noonya olunyiriri olugamba obutuukirivu bwe tugezaako okwekolera ze nziina wuliriza mbadde nkugamba toyinza kusanga muti nga guli awo gwepika nga gukola akanyama ne bagugamba kiki ne gugamba ndi mukufuba kulaba nga mbala ebibala naye ffe tugambagana nti buli omufuba okulaba ng'obala ebibala tosobola kufuba bufubi na maanyi go n'obala ebibala naye osobola okufuba okukula ne weewaayo n'otuuka ku levo ebala ebibala ebibala bijja byokka so ndi ku Mwoyo Mutukuvu mikwano Omwoyo Mutukuvu tumwetaaga nasazeewo essomo lino ndibawe nga bwe tulisoma mu theological colleges tubenga twogera ku Mwoyo Mutukuvu yaani Omwoyo Mutukuvu essomo lino mu theological college oba mu universities za theology tuliyita pneumatology. Pneumatology is the study about the Holy Spirit, oba the study of the Holy Spirit, the study about the Holy Spirit. Ekyo tuyita pneumatology. Pneuma kitegeeza spirit, then loge kitegeeza study. The study about the Holy Spirit is what we call pneumatology.
Enaku zino emabega otwabalaga the person of the Holy Spirit. Netubagamba omoyo mtukufu muntu soko mutekereza mweyo sense is an abstract, is a spirit na ye mbo mukututu kama nkolagana yaffe n'abantu alina engeri y'obuntu alinamu ak'obuntu kye twagamba nti waliwo kye tuyita the person of the Holy Spirit obw'obuntu bwe lwaki alina attributes he possesses the attributes of mind. He possesses the attributes of mind. Aina bintu ebiringa ebyomuntu. Aina obw'obuntu. Ekitugambisa nti aina obw'obuntu. He has the attributes of mind. Okay. Oliyo labye. Nalubawadde tuli mu Isaya 64 olw'omukaaga. Lwe nabadde mbasuubiza. Obutuukirivu omuntu gwagezaako okwekolera zenziina. So I want to take you through the study of pneumatology. Okusoma ku mwoyo n'omutukufu kiri important nnyo, kikulu nnyo. Mbagambye bwe tuba bakolagana naye, we have to regard him as a person. Era kati wano ne tukuwonako emabega okuseeriza ezifuddeko emabega, kubanga eno ya mukaaga, nga tubagamba alina obw'obuntu. Bwe tusoma mu Baruumi 8:27 tulaba omwoyo omutukufu nga he has a mind. Alina mind. Bible ng'egamba, the one who knows the heart of the Father searches the mind. Yakebera omutima ye Baruumi esula ya 8 bino twabimala kuyisambuyisa Baruumi 8:27. He has the mind. He knows the mind. Tina yake bere mitima amanyo kulowoza kwa moyo bwekuli. Kubanga awolereza abatukufu nga Katonda bwayagala. Akebere mitima amanyo kulowoza kwa moyo. Kyetwagalawo nti alowoza. Era awo nabagamba singa obadde mulokole ng'oyatudde ku kuluseedi naye mu kuddayo. N'ofuna accident nga tebannakubatiza. Katonda tayinza kutwala mu geyena. Singa oba ova ku church ng'otambula. Omulenzi n'akureepinga. Katonda tayinza kugamba nti wayenze. I was raped. So the Holy Spirit has a mind. He reasons. A reasoning. Naye waliwo abamwe lwe mumutwala nga atategeererako ddala. Tie tokola boti. Bwobo sibye tomira marusu. Bwobo koze boti tokola boti. The Holy Spirit has a mind. Ategeera. Aina okulowooza, alowooza. Alina reasoning capacity. Kati mwemu mutwala nga atategeera. Bible waliwo lwe mugisoma nga bamugamba temuli mateeka. Naye ate ne mugifuula amateeka yo yennyini. Nga temukyali reasoning capacity n'akamu. Omwana yayokya olupapula lwa Bible. Nyina n'agenda mu kusiiba. Omwana yalulonda n'alwokya. Nyina n'alangirira ekisiibo kya nnaku ssatu dry. Katonda abasonyiwa ekibi ekyenkanittaawo. But the Holy Spirit has a mind. Omwana wa myaka esatu yayokyezza olupapula. He knows. He's aware. Naye kakati awo obunkenke obwo bwonna obututambulizaako bwe butyo bamumutambulizaako ekkanisa tebuyina kuba bwe butyo. Holy Spirit ategeera, alina mayindi, amanyi gwe bagobye, amanyi ekikutuuseeko, alizoninga bulungi, ate ye eri pyuwa. Ekyokubiri, he has a will. Bakolinso ekisooka 12:11. Twagamba mwe mtukufu aina will. He has a will. Aina, Bible yegamba, n'agaba ebirabo. According to his will. Aina will. Naye asiima.
Echo kuyigiriza ki mucho. Echo kikulaga ti omwoyo mutukuvu bw'obanga obadde naye ate olina okukola ebinaakusimisa mu maaso ge. Bampaane si mulungi naye bw'obanga wakola bampaane mukolenga omwoyo mutukuvu akuwaane. At least echo kikola kivaayo. Ne tugamba he has feelings. Omwoyo mutukuvu alina feelings. Okusinziira mu Befeso essuula y'okuna layini ya asatu Bayibuli egamba etulaga nga he has feelings. Nkujjukizaamu kye bayita the person of the Holy Spirit. He has feelings. Awulira n'afiiringa n'agamba nga takiwulidde bulungi asiima alina feelings ezo. Bayibuli egamba temunakuwazanga omwoyo omutukuvu. Ekyo kiraga the Holy Spirit has feelings. Ebirala lwaki tugamba nti muntu ayingira mu bintu by'obuntu ng'okubikkulira okutubikkulira n'akubikkulira ekyekwese revealing mu Petero ekyokubiri emu abiri mu emu. Ekirala teaching musomesa nkulaga obw'obuntu bwe. He teaches. Where there is a teacher, there must be a student, and there must be a curriculum. The content, what he teaches. Kati omwoyo omutukuvu, twogera nti muntu kyetugumiza. He teaches. Munnaffe, ffe bayizi, yatusomesa. Bino lwaki mbibaddiramu? Olw'okuba abantu bangi badde bambuuza ebibuuzo mu ngeri egamba nga bamulwira nga ali stranger. The strange wind, the strange appearance, the strange. Bwe munaatambulira mu strangers temugenda mutegeera. Buli wonootambulira mu kigambo strange, then the strange understanding. The voice came from here. There is a strange. Temujja mutegeera. Omwoyo omutukuvu sooka omutegeerere ku levo ey'obuntu ey'enkolagana yaffe naye. He teaches. Yokaana 12:6 Bayibuli egamba he will teach you everything. Alibasomesa byonna. He teaches. I'm talking about the person. Obw'obuntu obw'omwoyo omutukuvu. He has the characteristics of a person. Chegezako bajukiza nga n'abataliko we bapiikinga. Yokaana 16:6 n'olw'omusanvu amusomesa agenda tuyigiriza byonna. Yalirumiriza ensi olw'ekibi olw'obutuukirivu n'olw'omusango. Okulumiriza n'akulumiriza ebyo bw'onoolaba seerizi zaffe ez'emabega byonna twabyogerako nga he testifies n'okujulira ajulira mu Yokaana 15:26. Yesu ng'agamba will testify of me. Ajulira ng'era abantu bw'ojulira munno. So njagadde mubeere nga mumanya ku nkola ezo. Ekirala he can be grieved. Osobola munakuwaza n'anakuwala ng'akunyiigidde ku ekyo ky'okoze n'anakuwala ku lw'enkola zo nga kapoowe nga munneewe ekintu ky'okoze ne kimunakuwaza. Mu Befeso 4:3 he can be grieved. Kati kano kakaawa naye tewali kyakkola kayige kali mu Bayibuli. Olw'enteeka gye mwamuteeka gye mwamusuula gye mwamuteeka kati kano kasaana kuyiga. He can be lied to. Omwoyo omutukuvu osobola omulimba. Ke kugambye it is a bitter truth. Era omu ayinza n'okujjako oyinza n'okuvaako kati n'ogamba yi olabaga nti omwoyo omutukuvu oyinza omulimba. Nze ndi wa Bayibuli. Siri mumbe kulo
zoka embe kulonji kola ku crusade newe tudda mukusomesa tuba twagala kutegeera mwe mtu kuvuba mulimba bikola yabatume esule yo 5 line ya 3 you can be light too bwe ndiko bikola yabatume 5 rock 3 agambye bwati naye Petero nagamba Anania stani akujuliza ki ku mutima gwo kulimba omwoyo omutukufu ne weterekera ku muwendo ogwe nimiro you can be light too however the liar cannot succeed ategeera nti omulimbye naye ng'olwedde abadde ng'ekiti mube balimbye era omuzadde kuba bwe njogera nti can be lied to awo abamu amanyi wegabakwiramu nagamba how dare he say that the Holy Spirit can be lied to ng'oyagala okwefuula ennyo the advocate of the advocate ebyo yinza okugamba naye kituufu omwana ayinza okulimba omuzadde n'amulimba nze nyina mutabani wange bwe ntuuka ewaka ajja n'angamba mami abadde agenda kunkuba ne mubuuza kyekikaabya tiye iyi kyekiraga nti abadde agenda kukuba tolaba wano we wazimbye ne nkeberawo nfunawo akasigo ne musiigawo naye nga abannimbye ye tebamukubye n'awazimbye tewali nange mba nkitegedde naye tekijjaako nti annimbye a lie is a lie whether revealed or unrevealed so omwoyo omutukufu he can be lied to what day he reveals your lie he proves to you that you were liar bino mbizeemu ko katono olw'ensonga ti nja kubawo examination nja kufulumyayo questions nga mmalirizo basomesa essomo lya pneumatology ekyayonoona ekkanisa butababuuza bibuuzo nammwe ne mubeera ba casual attendance naye era singa omwana yanteereddeko abantu bange wano ne mbalaba amannya bonna aba attendance era mmwe kye mujja okunkolera kiri kimu buli asomye essomo lino ne tugaba katugeza Sylvia Kose nti osomye essomo ly'omwoyo omutukuvu tyotyo tujja kukola kaligesita kaffe wano n'abalabye vidiyo ojja kukola ebibuuzo oba si kyo tosoma va mu ssomo lyange abantu baŋŋamba nti bwe mbeera ne bafollowers abangi nti kyabbeeyi ensi yonna bw'ekikkiriza nze si bw'ekikkiriza nze ndi ku sustainable development. Sustainable development is to use the environment as a current man who is available, but with regard, with consideration to the coming generation. I use the environment. For example, I plant trees. I don't destroy the environment. But it helps me. It helps my availability when I'm still available. It helps me right now. But I use everything with regard in my mind of the coming generation. That principle is called sustainable development. To call environment, nga tutegekera omulembe oguddako. Naye naffe nga bwe tukozesa kaakati nze ebintu bino byonna bye muwulira njogera mbirikoodinga mbibateerako naye mbikolera baana bange n'omulembe oguliddawo possibly they will not be with Gerald Mukuye you never know their generation is going to be hard they will not be with that commitment to watch and learn
They will be engaging in a lot of pornography, a lot of digital. Everything will be digital. Bibles will be done with. Kakato lokubebe na bija kufao. Followership is good. I love it. Chinyo mago waliwa kukubelira. Neze munangi. Eromu ana hode tatatina kuwanu. Nyenda kukomet sireta. Nyemba laba. Chikulu. Nyemba gamba. Singa nyo kuroza kusustainable development. Kati mwe. Njabawe bibuzo. Njabawe bibuzo. Eranyi ga left. Buri anasome sumo japikona. Njagenda mwini box yo. Wachiri mbikuweleze. Mkutele kone chikambo. When you dodge exams, you are dodging heaven. Kutereke chikambe chikakulu echikukalu vizira. Okay. Mbate ku person of the Holy Spirit. The Holy Spirit can be lied to. Or when you get there. He can be blasphemed. Blasphemed. He can be blasphemed. Asobolo kufolebwa. Sigambye successfully. Nga kulai weba de. You can blaspheme the Holy Spirit. Osobola muvola. Ekyawandiikibwa kiriwa. Ekyawandiikibwa nti omwe mtukufu asobola okuvolebwa. Kiri. Okay. Kiri Matayo 12, 31 na 32. The Holy Spirit can be blasphemed. Asobola okuvolebwa. Era nakugamba onzivote. Era amanya nti omuntu oyo anzivote. Kati bw'otene nyango omuvote. Nakugamba onzivote. He's likely to go. He goes. Kati bw'agenda. N'omuvola indefinitely. Twogera ku indefinite blasphemy. What is blasphemy? Okuvola mwe mtu kufi chechi. Bono soma awo. Mumatayo 12 asatu mwe muna asatu mupiri. Okuvola mwe mtu kufu. To blaspheme the Holy Spirit is to attribute the works of the Holy Spirit to the devil. Okudirebi ntu mwe mtu kufu biyako ze. Nobi was Satan. Then you are blaspheming the Holy Spirit. Njakumke tuja bitwa alaganya nga tubivunula. Luganda luzungu. Luganda luzungu. Abana yagala ebibuzo mu Luganda tuja bisetinga. Abana yagala ebibuzo tuja bisetinga mu Luganda. Kuno siku juvisa. Waliwo abamanye nnyo bemanyi. Kati akamba nayo mwana oyo. Mukuye wanaki. Kati ayagala mbu tugoberere nnyo. Bogoberere nnyo ne nyirira. Ndeka nawe. Njagala tuyigire wamu. Tujja bikola. English. Luganda version. English. Luganda version. Abalala abatamanyi ku ebyo. Ofuna omuntu. Nakuvunuliramu. Naye lino essomo tulimanye. Titulisomye. Nga church ne tumalayo. Kumanga mchachi za mwe. Bwe tunata. Bwe COVID kwa anagwa. Mwja kungana. You know what is going to happen? When churches are opened. Enjala. Yasent. Embera. Obwavu. Enjiri ya gendo kusoka. Ya kwebaza. Na bujulisi. Enjiri ya takao. Ya prosperity. Prosperity. Churches engelijezi dao. Engelijezi funamu amanya agadako. Au tuja baba ntubaba kuhulida necessary topics which can cover the gap the church has lost. Okusimba omutu wenga tusoma. Sibuli church inti gusimba. Gwe mugaso gwa theological college. Kati mwabulijo mugamba Bible college zono ona. Kanjibase embeleze wano kumukutu. Osome. Okay. Tue yonge deyo. Kumoyo mtu kufutugambia. It can be blasphemed.
bwaddira ebintu ebirungi Omwoyo Mutukuvu by'akoze n'ogamba nti Sitaani yabikoze, that is blasphemy. Oba omufote, so he can be blasphemed. Era ekyamugambisa kino, abasajja baali bagamba nti nedda ebyo ebyamagero by'akoze abikola ku bwa Beelzebubu. Beelzebubu means fly god. Those blue flies, those big flies. In Egypt, they were being worshipped as gods. Kakati, abayisraeli abava e Misiri, bwe bajja, ne basigaza language eyo, nti enswera ya bulu, mbu ye sitaani. Era olw'okusigaza language eyo, ne bagambanga, nga bwe beefuma, nga bagamba Beelzebubu. Beelzebub, meaning the blue fly god. Kati Yesu bwe yajja ng'akola ebyamagero, ne bamugamba abikola ku bwa Beelzebubu. Ekyo kye bayita okuvvoola. Eyo ne tuvaayo ne tugenda ku kye bayita signs of the Holy Spirit. You can make notes. Signs of the Holy Spirit. Sigenda kubanga abuulira enjiri. Nagambye, we are going to teach. Kati signs of the Holy Spirit. Zezino, one, dove, ejuba. Obonero bw'Omwoyo Mutukuvu. Akasooka juba. Keka kulembera. Era, ke yasooka okulabikiramu. Ku mulembe gwa Kristo. Omwoyo Mutukuvu ke yasooka okulabikiramu mu Christendom, Kristo, mu Christian life, mu life ya Kristo nga waali ku dunia. Akabonero ke yasooka okulabikiramu okwolesebwa eri abatume nga bali ne Kristo oba okwanjulibwamu ensi kaali kajuba. Akabonero akokubiri, water, mazzi. Akabonero akokusatu, we are looking at the signs of the Holy Spirit. Teaching, oluse bowalinga, na yeye yamba ye kusokola, n'otegeera, n'ofuuka omuntu ow'enjawulo. Mwe mumanyi lwaki secular world. Bemuyita Abamisiri. Basomesa omuntu okuva mu P1, P2, n'agenda mu secondary, n'afuluma mu university, nga asomye obusawo, n'aba nga asobola okulongoosa eriiso, n'aba nga asobola okubaaga omuntu n'amuzzaawo. Ensi eproducing omuntu gw'esomesezza, n'emugyako engalo, ng'ali fayini, ng'asobola okukola. Abasomesa be bamusomesezza. Ekkanisa ky'ekifo kyokka eky'okusomeramu ekitaprodusinga muyizi ng'asobola okukola baticha be bamusomesezza. Kasita twaddira learning areas, ne tuddira Bible studies, ne tuzifuulamu evangelizo, ne tuzifuulamu okubuulira enjiri, ne tuzifuulamu preachings. Tewali kuyiga, teri kugenda mu maaso. Enduulu yabisaanikira, emikolo gyasaanikira okusoma n'okutegeera. Factions ze ziba ku Sunday service tezoogerekeka. Obulango bwonna we buyitira, abalina business we bazirangira, abaagala okusomesa okukomola we bajjira, abaagala okusomesa kiri we bayingirirawo, abalanga embaga zaabwe, mumuyambe, mumusondereko. Tugenda olukiiko kutuula wali ku kifugi. Kaakati mukuŋŋaanira essaawa bbiri ne muzijjusaamu yenna kakikya. Kati mulizootinga kusoma newe kuba kubowa kutya. Obeeko ky'ofuuse, bw'otaabeeko ky'ofuuse, obulamu bw'obulokozi kujja kukaluubirira. Growth is impossible without learning. Number spiritual growth is impossible without learning.
okula kukaluba abatali kusoma kuyigirizibwa nakudingana bisomesetwa akabonero akalala ka oil oil as a sign of the Holy Spirit mafuta akabonero akalala wind empewo wind is the moving air. The air which is not moving is not wind, it is air. Empewo etatambula si mpewo. Bwe twogera wind, empewo etatambula eba gwa mu gas. Naye twogera ku wind, twogera empewo etambula. Ekyo bikulu ebyo. Akabonera akokutaano, fire, muliro. Omwoyo Mutukufu yalabikira mu kabonero akokutaano. Bino byonna biri mu Bible mu fire form. Akabonero akomukaaga light, ekitangaala. Ekyo nakyo it is a symbol of the Holy Spirit. Akabonero akomusanvu wano theological colleges zikubagana. Nze ndi representative wano owa different theological colleges. Zion Ministerial Institute, Harvest Bible University, Vision Bible College, Hegai, ezozo na, zaapa kukaje siza ayo, zaazo, okuziko lira. Erane embi soma, kati I pick the best out of those Bible schools. Eratu ina Bible College. It operates from Kawala Primary School. We call that school of theology Harvest Bible University. It is affiliated to another university in America. Tutikira. Tukaba certificates in the diplomas, degrees. Baina jebatuwa yao. Na hene sijagala nyo. Yaliko kubugamba obulala nze nga njagala but we definite degrees naye tuli mu kikebera n'okuzimba library as a condition. Okay, so kana akomusamba akabonero Harvest Bible University egamba masculinity or masculinity bino ebigambo nga He has told me. Echo. Olokubaba mko sanga he. Ngabali faringa kumwe mtukufu. Chebaita masculinity. From masculine gender. Akoze sakabone lako. Chokate version is. I mean Bible school zendala. Zigamba. Akomu sanfu. Kaina kuba siru. The seal. The Holy Spirit has a seal. Tetufayo. Byonna tubitegeere. The Holy Spirit has a seal. Kati obubonero buno omusanvu. Number 7 stands for perfection. The 7 signs of the Holy Spirit. They give us the perfect picture. The perfect characteristics. The perfect nature of the Holy Spirit. The perfect personality of the Holy Spirit. Number 7 is perfection. Kakati, bwetu soma kubonero omusanvu. Ne tubulaba characteristics zaabo. Tuba tuyiga. Era tuba tutegeera. Nti, omwoyo mtukufu alina characteristics. Oba attributes. Bwezityo. Nechitu yamba. Okwongera omutegeera. Nechitu yamba. Nemu kumuvunula. Nemu kutegeera Bible. Essomo lyo kutegeera Bible. Tuliita hermeneutics. The science and art of interpreting the Bible. Baliita hermeneutics. Therefore. Obubonero obwo
bukuru nyo mwemwe no kubutekera kiyambe ko mukuvunula Bible mumanyo mwe mtu kubyata kola ne byakola byayinzo kola ne byata kola abano ite di chachi ano ite di chachi eri bukolobi bagamba sometime back ntio mwe mtu kufuya bagamba yakwa kumusumba wabwe namugamba yebake no mwana omuwala ye yamukwanga kone yebaka kuba wala ero mwe mtu kufuna gamba muve kumuddu wange omuddu wange manyo bunafuwe ebyo nabiva mubutayagala kuyigirizibwa ngekanise gamba kyo mwe mtu kufacha jibi kulira byonna chokaga atena ye yeta aganga atomuyize kubanga ate anakusomesa yeta akato musome faba somesa bafe tubamanyi enkola za fe baleki chalazi nze nyinayo baleki chalanga nsoma ndi student of law soma mateka nyina kumala mugwa kuna omwako okujja nsoma law naye manyi yo baleki chalazi nga interest sizabwe zili kubawala Natala bale kichala dosi yanga yanga le kichalasi. Bwawani kwa mukono, nga wali kwa muwala wanisa, tasobola kulonda. Embozi ze zibera, bwatuka kwebio vyo mfumbo. Nanyumyebio, nabera kwebio. Kati abo tuba manyi. Ngeira interest, ne kuba wale viva ina kwa interest, tuba laba. Abo wale kichalasi tuba manyi. So it is better you learn about the teacher. Before you learn what the teacher teaches, that is a very important principle in learning. You learn the teacher, you will learn what the teacher teaches. Akakuru nyo. So the teacher of our day, of our days, is the Holy Spirit. So we need to learn about our teacher. Butuna mutekera, he will teach us. Tumla amanya kwa yogira. Tuna amanya bwatu bikulira. Juzi bwetwalira musumba sekira wano. Twayogera kabonero ko juba. Mbadde zeyo kubabangira musingi. Netukogera ke bintu bingi nnyo. Netugambe juba. Otyo. Ejuba. Ke kabonero akalabika. Mateo 3:11. Ke kasokera ko. Kristo bamale mubatiza nava mazi ejuba nelika kuye nga ilifakyo bali mazi nelimokako the Holy Spirit came down on him in a form of a dove olinyelo 17 etobozi liva guru nelyogera oyo ye mwana wange gwensa tukire nyo mumuulire muyokane sule soka Laini ya 13 no kuva ku ya 19 okweyongera mpaka ili kwa 23 Yokana agamba banange nange samumanya na ye Katonda yangamba goli laba omoyo mtu kufunga amukako ngejuba otyo ngomanya yeye era Yokana we amula bange jubalise namwanjula Eriensi kulwa kabonero kejuba so it is the leading sign of the Holy Spirit. Etugamba kabonero kano kalabikako kulyato lya nuwa. Elyato lya nuwa netwogera nti lyali na flo 3 oba decks 3. Deke esoka yali representing God the Father. Deke yokubiri yali representing Jesus Christ. Deke yokusatu ngechikirira Holy Spirit. The ground deck, the first deck, represented God the Father. The second deck represented Jesus Christ. Why? There was a door. The door was on the second deck, on the ark of Noah. Noah's ark. The second deck had the door. And therefore, the door, being a representation of Jesus Christ, the second deck is Jesus Christ.
All is a type of Jesus Christ. Kabonero ka Kristo. Era bisolo byonna. All animals entered through the second deck. Yesu chagamba. There is no one who can come to the Father except through me. Just like the animals, none of the animals, none of the beasts entered the ark except through the second floor, which represented Jesus Christ. Naya tugamba, I'm going. If I don't go, the Holy Spirit will not function. He will not begin to operate. He will not come. You will not get the outpouring. But let me go. Just like on the ark, Noah's ark, the door was closed. And when the door was closed, it gave an opportunity. It allowed the third deck to begin operating. That provision, the outlet, the window was allowed to operate. For it had no door, that window. That window, that hole, which was on the third deck, represented the Holy Spirit. Why? That's where the dove was passed through. The dove, in fact, frequently, the dove entered. No, the dove was pushed out and came in through. The dove went out through that hole and came back through the same hole. So it represented the Holy Spirit. Why? That's where the dove went through. Amataba bagacha. No one afrumye juba. Nerikomawo. Natamana alifurumya. Neritana kalagala. Boyalifurumya teriadda. Ogwo kusatu. Egwana ogwo kusatu ogwo. Mukuru nyo kuchitegeera. N'okudda n'akalagala kirina amakulu. Okudda n'akalagala ku muti kubaako leaves and fruits. Fruits represents fruits of the Holy Spirit. Leaves, the gifts of the Holy Spirit. The mere fact that the dove came back with a leaf. Okujja obuzina akakola ejjuba ke lyajja nako. Embeera amataba gaali tegannakya. Ndyabulwa we lituula. Ne libulwa awantu we libeera. Ng'amataba galinga agaweddeyo. Akakoola likafunye. Emiti amazzi gasse. Naye ejjuba likulaga. Teriina we lituula. Ne lijja n'akakoola. Okulaga nti gasse. Naye terinnafuna we lituula. Awe malira. I'll be speaking a lot of mysteries. Bwonoba olinda ab'embuto abaana baffe biri bakolera wuliriza ekimuleetesa akakuula ejjuba ekirireetesa akakuula ku mulembe gwa Nuuwa nga liraga siina we ntuula but there is this ekyo ye representation ey'ebirabo you can be with a gift but you may not the Holy Spirit may not dwell in you. Ate kinnamuŋŋoona ekinyonyi mujjukire the dove went out through the third day. There is a bird which went out through the same, through that deck. That dove is called the raven. The raven went out before the dove. The raven was like the John the Baptist of the dove. The raven prepared the way for the dove. Chinamuona chechate kekera. Ejuba. Elacho wechagenda. Nechigamba amatabagawe deyo. Ejuba nerigenda nerigamba teganaba. Nerida ugoku vili nerida na akakola. Gawe deyo na ya akakola kecooperating. Likewise, omoyo mtukufu. Bwabata naba kujaje tuli. Waliwo presence esokawo katugeze tukizeeyo eriku Noah's Ark. Okunyonyogo okuyitaayitawo okwo wabaawo ekiyitamu
we mugwira wabamune mugira chofola bogo yomba noyi mukawango yombe mirundi esatu amataba tegalna cha chofola bogo oli mukambwe noyi mukawango oli mukambwe mirundi ena chofola bamuyomba mulwana muli bakawu efujjo mu kanisa chofola boyizo kusaba nogwa ne bakusabiro bano ogwe eri amanyi ne kakutomera kisa kya Katonda kicho noyi mukawa ate nogende wa boyfriend wo. Why? Because it might have been a raven, not a dove. Both birds operated in the same time, operated in the same period. Both birds operated at the calm, when the floods had calmed down. Mataba agasse byombi ne bikola nga buli kimu kiweddeyo byombi byakola kati gwe gwe mbuuza wajula kinyonyi ki wajula kinamuŋŋoona kye kyajja mu kyaki yammwe oba lyali jjuba wazite raven or a dove okunyonyi okwo kwo guyitawo ne kugamba ono atukudde n'okugwa n'ogwa kino kulaba ogudde eri fuse bw'okoze ebirala gwo tegutya bukyafu. But let me tell you, the real dove is a smart bird. The dove is a gentle bird. There is no bird as gentle as the dove. Ekinyonyi ekyasinga okubeera gentle bakiyita jjuba. Ejjuba liri gentle. Ejjuba lina goldish feathers. These are the characteristics of the dove. Lina goldish feathers. Ruzabuzabu mujje mulitunulire. Anyway, biri mu classes nyingi amayuba gali mu classes. I'm not talking about turtle doves. I'm not talking about pigeons. Sogera ku buyuba obutono. Njogera ku mayuba amanene. Agalina kola. The doves with the collars. They are the ones we are talking about. Amayuba agalika akantunga kakola. Ereta twagamba nga koi koi dia. Ani ya soke juba. Okwa mbali tai. Gegaso kabali everand. Nikabali yao. Era sibuli ya ina kola. Chori na kola. You can be with a call without a collar. And at the same time, you can do with a collar without a call. Kache juba, echo chitakeza deite, buakatonda ulo goldish feathers. Golden color, over goldish color, mo Bible stands for deite. D-E-I-T-Y, deite. Etekeza buakatonda. Etekeza. Noro echo chitakeza achi. Eyo kitegeeza nti obwa Katonda deity trinity omwoyo mutukufu bwajjaje tuli kitwanguyira okubanga tulina trinity era tuba tulina trinity omwoyo mutukufu tatola ku bibye atola ku bya Kristo Kristo tatola ku bibye atola ku bya kitaffe trinity ebeweddeyo you see. Trinity is very simple. Have the Holy Spirit, you will have the Trinity. Erami wa menyira bwere, nze simanya ba masiya muyeka, atamwe muri confused. Confusion iyo na, eriwele eta madini agenja uru. Eriwo, lwakuba confusion, eriku mwoyo mtukufu. Bwetuli tegero mwoyo mtukufu, tugenda kuba tutegedebyo na. Toiza gandi wa masiya yeka, techiri iyo. Toyinza kubanga gwe oyingira mu mulyango gwokka. Kristo gwe mulyango. Toyinza kanile ndi wa mulyango. Nse ndi wa mulyango. Bwe wewa namba oli wa mulyango. Bayibuli inge kugamba. Mu Matayo 2:23. Nkiva mu mulyango. Matayo 2:13. Matthew 23:13. Egamba. You don't enter and you are not going out. So you better go out.
You are hindering those who are entering. Decide once either to enter or to go out. Abo be bagamba nze ndi wa Kristo yekka, Masiya yekka, Kristo ye byonna mu byonna. Wetaka kusomesa. Trinity can only be understood after you have understood the Holy Spirit. Bwotegera omwoyo mutukuvu otegera Trinity. Bagambye yakebera emitima. It searches the mind of the Father. Yatwegayirira eri kitaffe. Iye yagattawo temusobola bawula. In fact, the statement, which is common, though it was made by God fathers here on earth, I don't believe in that statement. Yakolebwa mu basajja abasinga okukkirizibwa bwe kituuka kwogera ku Mwoyo Mutukuvu. Yagamba nti olunaku olumu yawana wana nnyo Omwoyo Mutukuvu. Kristo n'amugamba nkunyiigidde. Nkunyiigidde oyagalako omu. Gwe n'ogulumiza Omwoyo Mutukuvu okusinga nze. Musajja wa Katonda aludde ng'asomesa nnyo Omwoyo Mutukuvu. Is the subject of the Holy Spirit. I cannot accept that statement. Nze kaunta yange. N'Omwoyo Mutukuvu tenganya kutikukiriza ekyo. Nti bw'osinza mbu banyiikagana mbu Katonda n'anyiiga n'agamba toba mwagala Yesu yekka. Temuddira mpalana zammwe, temuddira bujja bwammwe abasumba mmwe okubuleeta mu Trinity. Trinity teyina bujja. Trinity is pure. The Holy Spirit, Omwoyo Mutukuvu, ajja ku bya Yesu. Yesu ajja ku bya Kitaffe. They are one. They cannot be separated. Bono soma kitabo cha Yokana esura ya 14 yakiddamu emirundi ena ngagamba let them be one as we are one. Let them be one as we are one. Oneness jategeza si oneness of the mind, but they are seriously one. They are operating together. They are indivisible. Era obwongo obulyawula Trinity bulibwa bwawukanyeemu bwo bwennyini. Okay. Maliriza ngamba atya. The characteristics of the dove ziyina important information. Ze zituwa. The dove has goldish feathers. Kitegeeza Trinity. Deity of God. Obwa Katonda. The dove is a gentle dove. Ekyo kitegeeza. The Holy Spirit is gentle. Tayinza kwogera na fujjo nga bwe mukola. Omwoyo Mutukuvu tayinza kuwa bonnabbi nga mwenna musaba. Nga mwenna mwenna ekibiina kisaba. Robobobo, ono asaba, oli ayogera, ono alagula. N'Omwoyo Mutukuvu n'ayogera, n'ayita muntu, n'agamba. Baana bange, baana bange, baana bange, mwenenye, mwenenye. No. The Holy Spirit is gentle. Era bwaba wakuleeta bunnabbi kwogera gye tuli wabaawo silence etavudde mu kumala kunyeenya kadde. Without even ringing the bell, without even the presiding officer telling us to keep quiet, over the modulator, over the programmer mu church naga excuse me, keep quiet. Obanga tewali wadde pastor yenna agambye musirikirire, buli omu sirika. Kamba bireko, abasumba temunkyawa. Omwoyo Mutukuvu tayita muntu yenna kusirisa kibiina ng'anaayogera. Basirika bokka, ne muli b'emitwalo ana. Mwenna tewali agenda bagamba keep quiet, mwe keep quiet. Ekyo tekisoboka. Lwaki onayogera keep quiet naye aba ayogera. Obwana bwaffe obwa nassale nze ndi ticha naye bunsesa bwogendayo nga butandika keep quiet, keep quiet. Kati nga nakalake gamba kaneo keep quiet, you keep quiet, ng'ate buddaku keep quiet nga buleekaana keep quiet. Era nnyumirwa nnyo bwana obwo.
Oba nasari ya muticha. Era numa. Bwendiva mubusome sewa ndisubwa. Abana ba nasari. Oyinzo genda ticha wabamu pia. Neba kusomera. Bana basome sewa jokola teaching practice. Ayingira yone kumusomera. Say after me. Mudemo biemba gamba. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4. Kati watu kabambi mukazi watu ngaga. Keep quiet. Ngana wabu damu keep quiet. Ngagamba keep quiet. Ngana wabu gaga keep quiet. Okay stop. Ngana wabu gaga okay stop. Banango msumese ya kutuka no wana. Mpaka wena famu office. Nemo gamba. Yes, sikunenya you a student teacher. Nti na ye. Mumbela wetu. Go sirika. Poa butuni nze. No gambo wana wana sale. Say what I'm going to tell you. Say what I say. Kyocho. No busomesa. Finger, finger. Nose, nose. Eye, eye. Stop. Nibuga stop. Okay, don't say anything. Nibuga okay, don't say anything. Nambia keep quiet. Nibuga nambia keep quiet. Buo kufale wabutandi se. Tebuna manyante somo weligenda koma. Erabu yina kuogera. Kakati ya msumeza. Nemuga science mwangu. Mujifocho kuleka nilabana. To keep quiet. You keep quiet. Kachomwe mtukufu. Tai za gamba msumba. Nsirisiza kubantu. Nsirisiza. Bansirisize. Ngabamulemye. My God. Bwabana yogera. Silence. Mwena musirika rumu nga temutegede. Nga chewali na kubikade. Na soka afurumye dobozi mumuntu. Tuve wano. Oba tuene nye. Mwene nye. Ye moyo mtukufu. The dove is gentle. Ebinyonyi byonna bisobola kwevulunga. Ebinyonyi byonna byagala nyo swimming. Obisangane mbidiba. Embata ziba mbidiba. You will never see the dove doing that. Tori la bakujuba. We are talking about the symbols of the Holy Spirit. The dove is gentle. The Holy Spirit is gentle. All of these characteristics of the symbols, they give us the perfect reflection, the perfect personality of the Holy Spirit. The Holy Spirit is personality. One of them is gentleness. The Holy Spirit is gentle. Personality is your reflection toward others. The reflection of the Holy Spirit toward us must be that one. The dove is gentle. Gentle dove. Ejuba. Terina karurwe. It has no gallbladder. Gallbladder. Mwemubera gall. Mwemubera mbile. Mwemubera motu zoto tukawa. Kati gendo ofune jube tene. Nasome sake masako mwana nari kuata. Nari kuata. Nari leta mkonference. Nebana nebagea nebali waka. Ba proofing. Nebali proofing ate liina. Nebaka no nyanga te lika ina. Ejuba te liina kalulwe. Lie nyini. Sigamba tato doves. Buka mkukuru. Ejuba terina kalulwe. Why? Eyo characteristic. Elaga. Until the Holy Spirit does not deal with bitterness. Gal means bitterness. Mulimu akantu akakawa. Akalulwe. Musumba Sakira. Ku video ya juu akaba nyonyola. Ejuba terikalina. Rwache ejuba terina kalulwe. Umayu mtu kufitako lakana na bitterness. Mulwanyi se bitterness. Bwe muba tunafuna omugabo. Bwe tunaba tunabera n'omugabo. Kumoyono mutukufu. Fight against bitterness. Mwekole mu omulimu. Chitufu bakunyigiriza. Chitufu bakoze bubi. Na yewe jie mchibaita bitterness. Omusuma abuli wafuka anga bitter. Muyamba omunyonyole. The Holy Spirit will go. Toja kubana mugabo. Nchisoma wa esule yomunana
ini okuva kuyabiri mwemu mpaka kuyabiri musatu. Petero yagamba omusajja, you don't have a portion, toyina mugabo kuchirabo kine chomwe mtukufu. Olwebibi bisatu byokoze, one, olowoze zogule ebirabo bya Katonda ne sente. Two, oyina okulowoza okubi mu mutima gwo. Three, you have bitterness. Eyoluganda egamba okawanga mususa. Omususa gukawa n'obukaawu n'owuliranga buwunya. Okawanga mususa. So fefena we qualify. Fefena tulina omugabo ku mwoyo ono omutukufu. Fena tulina omugabo okusinzira ku bikolo by'abatume. Biri Petero yali abuulira enjiri. Biri bw'ova anoza ku lwasatu nga munaana. Biri bw'ova ku lwasatu mu munaana. Awo bwe baawulira obya emitima gyabwe ne kibaluma. Biri okuva ku lwasatu mu esatu. Awo bwe yalinyisibwa kuva omwoyo omutukufu n'omwoyo omutukufu eri kitaawe afuuse kino. Mulukeberero ng'agamba mwenenye muwebwe omwoyo omutukufu. Repent and be given the Holy Spirit. N'agamba, for this Holy Spirit is your portion and your children. Omwoyo ono omutukufu wamwe n'abaana bammwe. Kati when do you disqualify yourself to be with a portion? Okubeera nga nawe olinako omugabo. Okwalifayinga ddi okuba nga olina omugabo? Characteristics Petero aziwa mu ssuula ye ey'okubiri bwe yali abuulira enjiri nga bamaze okujjula Omwoyo Mutukuvu n'ayimuka n'ababuulira enjiri. Ojja kuvaawo mukebere enjiri eyo. N'agamba, repent, you shall receive the Holy Spirit, for this Holy Spirit is yours and your children. N'agamba qualification eriki? Kubeera na mubiri. Yakootinga Yoweri bbiri. N'agamba ndifuka omwoyo wange ku bonna abalina omubiri. Otyo ate ani atakwalifayinga? Omuntu ahabalinze ekibi mu mutima gwe ng'okiremedde. Owokubiri, omuntu alowooza nti ebintu bya Katonda kufuna magoba. You make a church to get money as a project. You register your church as a company limited by guarantee and limited by shares. Akoko kaka gamba limited kotadde ku church ngo registering. Mwe mubikola mumanyi nti muziiza ba intruders baleme kubba ko buweereza. Naye gwe kasita wateeka akagambo limited ku church, weebale nnyo. It is going to be a limited church. It will find limits. So mbadde mbagamba nga mmaliriza nti Omwoyo Omutukuvu mugabo gwaffe, naye abatalina mugabo be bano. You have abad a sin to abalina obukaawu mu mitima gyammwe. Ejjuba teriina kalulwe. Ejjuba teriina kalulwe. Asatu munaana bikolo batume bbiri. Petero n'abagamba mwenenye mubatizibwe buli muntu mummwe okuyingira mu linnya lya Kristo okuggyibwako ebibi byammwe. Munaaweebwa ekirabo Omwoyo Omutukuvu. N'agamba kubanga okusuubiza kwammwe era kw'abaana bammwe n'abo bonna abali ewala bonna abaliyitibwa Mukama Katonda waffe n'abatannajja, sustainable hope waffe w'abaana baffe w'abaana b'abaana baffe Omwoyo ono omutukufu. Mwenenye mbatizibwe munaaweebwa Omwoyo Omutukuvu. Kati atugamba
Ataina mugabo wokusatu. That one who is bitter. Omuntu alina obukaawu. Mbutoli nako mugabo. Era Petro ya mugamba wenenye. Ndabo obukaawu. Obuli munda mutima gwo. Echo nchijeri mbikula yaba tume munana. Abili mwemu. Paka kwa abili musatu. Sajono yali alokose. Nga muluko linaenga judo obukaawu. Baloko le mulwaneno obukaawu. Bible yegamba mu Bebulaniya esule ye 10 nebi laini okuva ku yokutano Bebulaniya okuva ku yokutano runo runyuma Bebulaniya 12 okuva ku yokutano ha Bebulaniya 12 14 mpaka 15 Hebrews 12:14-15 mukoberenge emirembe eri abantu bonna n'obutukuvu awatali obwo tewali aliraba mukama 15 nga mutunuulira nnyo walemenga okuba omuntu yenna aweebuuka mu kisa kya Katonda atya ekikolo kyonna ekyokukaawa kiremenga okuloka n'okubeera liikiriza era ne kigwagobaza abangi. Think about that. Bitterness is so dangerous. Ekulemesa obutuukirivu. Two, egwagwawaza awatukuvu. Ekwa kwa watukufu. Ekanisa. Bwe muba muli indana pi obulimba. Alitula mu yekalu. Aligwa kwa waze chife kitukufu. Echomu zizo nga mchi alinda chiri. Echiri fiziko. Mloze kuchomu zizo. Echiri spiritu. Bwe bukau. Bible yegamba buku agwa waza. Omutima. Obukau buvawa. Obukau buvamu competition. Nze singa abantu, nze singa chino. Nsinga chino, gundi ya kusemoto kempia. Ofuna, obukaawu, jaja wa abuja. No, obuja. Obukaawu, usukuru wa abuja. Ofuna obuja, nufuna fune chinugunugu, kwe kitio. Kachona gambia mutunule nyo, wale mongo kubawo mumwe. Awebu kamichisa cha Katonda. Obu chikolo chona echobu kau chiremo kuloka munda mitima jamwe obu kau buva mu disappointment oligalo waliwo mulezi ya ku disappointinga nofuna bitterness nouliranga bwechaye nochawa abasajja bonna obu kau toiza bulira mpaka ngo osanze nyini bwe yabukosa osanze yakukosa. Osanze ya kukosa. Buva mbuka. Omukazi. Abakazi abaleke bwawo. Forsaken women. Abandoned women. Single mothers. Ba single mothers. Balwadde bakirwadde kyebayita obukaawu. Kizibu nnyo single mother. Okujula omwoyo mutukufu. Sigani tekisoboka. Nabya kizibu. Ngaba singo mada kwe bago wabukomi, kwe baleka wabulesi, kwe batu lukunya. Luachi, buli wajukira. Ajukira ke periliri aliimirite. Okuyaye nekuja kwe yuke za marubozi, nekumutwala, ne mabele kama zo kukwa. Gawafu ye gatu sena, abula kakubachikalu. Kajomu yaya agamba genda. Akuza kumudala nga tochi atunda. Then they harbor bitterness. Erogi sabango kava. Mubalabanga bawanika webati emikono na yobu kau. Abantu bayinobu kau. Toso wala kujula moyo. Ngo inobu kau. Embera zena itamu kumunabu na kwake kuna.
They never made me bitter, but they made me better. The world has tossed me. Ladies and gentlemen, the world has tossed Mukuye Chirati. The world has used me. Pastors have used me. Naye katonda nyambye sina bukau. Sina bukau. Nasula ku street. Sina ba kumkaza nzala buchanga nzali. Nabona abona. Nebwe nalukuka. Nasigala mbona abona. Naye munda yange. Ah, siwulira mu bitterness. Sijiwulira. I love all my mothers, stepmothers. Era na buli wengenda yomba ngenda ngakenzo kwa jula twala stepmothers. Sirina bitterness. Era wetuba nga family. Sirina brother wange yasingo kunkuba emiko. Buli suti jenda menuji. Nga nene, obaje mumpanga nene tentuka. Bwenji tuwalira. Kubanga kwanga sa. Okubanya abanyezi manadiba tena chama. Ya kuba chiboko. Nanzi chama obusiru wona. Yanga sa. Embata wefanga kuba chiboko kumi. Enkoko wefa kumi na tano. Omubi wajiba kumi na tano. Ne wajiba nga fena mungu wetuli. Ngemiko jikuwanzi. Na ye mwagala ateba alo kukakati nembe embracinga with good affections ask for the grace to forgive. Bible yagambye mbwabu obukawuwe butula bukwa agwa waza abanji but yeah, you end up indulging into sexual immoralities unknowingly. Obukau buvamu obwenzi. Goloza family makers yuli solwa revenge. Family maker. Akute banga yeba sikuwa usigalo. Na yena agena ni yeba kano mpakasi. Na yena agama nange mwendifu no msajja nkwana. Sija gana. Duachi bitterness. Era bakazi banji bogera. Na chikola lwa bukau. Na chikola lwa bubi nga mpulira bubi. Kwano jange, tuja kutandikira ago. Mukama abampeero mukisa. Even tomorrow, every day, nja kubanga nsomesa. Same time, I'm going to be consistent. Kusomesa amasomo gano. Gasome, bwe nabalanga kwate ddala. Mwe ba Bible scholars, ba students, we have over 100 students. Mubereko mwe, you don't have option. Mwe banda mwe mubayisizemu de musomye mucha kola kukozi bivuzo tetuiza kuta mwaka. The world is about to lose a year, but I will not lose the year. My children will pass, they will go to other classes. Mbabuli te era mwe namuchimanye abange bajagenda mu classes endala. Mutunulo mchala namugambye da bonna nababuli te da njiwa wobulamu. I will teach them. Sinza kuta mwaka. Napu bisatu mukaga mutano. Techisoboka. Enseguru zingebiayo. God bless you. Share this message. Let people learn. Mubawe message. Mujishayari inge. God will bless you. Thank you very much.